Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ssegwanga Ronald Mwenda Mutebi owookubiri asiimye n'asisinkana omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni mu maka g'obwa pulezidenti e Nakasero mu Kampala ne babaako ensonga ziboogerako. Maasomo ogimu nsisinkana eno awerekeddwako Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga, Omulangira David Kintu Wasajja, Omukubiriza Olukiiko lw'Abataka Omutaka Namwama Augustine Kizito Mutumba n'omuwandiisi wa Bene ow'ekyama Douglas Mukiibi. Kamalabyonna Charles Peter Mayiga ategeeza bannamawulire mu Bulange Mmengo nti ensisinkana eno egenze bulungi era ng'ebibaddemu byonna bigendereddwamu okutwala Buganda ne Uganda mu maaso. Olweggulo lwaleero Ssaabasajja Kabaka awubyeko oluguulu lw'ekigere mu maka g'obwa pulezidenti ag'e Nakasero era yaniriziddwa Pulezidenti Yoweri Museveni. Emboozi nayo ne baginyumya. Nga bwe mumanyi, abakulembeze tebaggwaako nsonga nkulu ze beegeyamu. Era emirundi mingi bwe waba wabaddewo ensonga abakulembeze ne beegeyamu, ensonga ezo zitambula mu kkubo eriganyula buli ludda. Awo nno ebintu bingi bye banyumizza eby'omugaso eri Obwakabaka bwa Buganda ate n'eri Uganda. Ssaabasajja abadde n'Omulangira Wasajja, abadde n'Omutaka Namwama, nange mbaddeyo ne tulowooza nti amawulire gano gabatuuseeko ate nammwe mugabulire Obuganda n'ensi yonna bategeere nti nno obugenyi buno bubaddewo olwaleero. Abakulembeze oluusi n'oluusi wabaawo ensonga ezibeetaagisa okusisinkana ne bwe kuba kulamusagana nakyo kya muwendo. Era bwe balamusagana ebiddirira biba kukogera ku nsonga eza buli ludda enkulu, newandibadde siyinza kukubuulira ddala busimbalaala biki bye boogeddeko naye badde bya mugaso eri Obwakabaka n'eri Uganda. Anti Omuganda agamba nti emboozi endagirize egwana mayomba. Akakiiko akalwanyisiza enguzi wansi wa maka g'obukulembeze bw'eggwanga aka Presidential Anti-Corruption Unity ng'akali wamu ne poliisi bakutte abakungu bana mu ofiisi ya Ssaabaminisita n'abalala babiri abaaguza gavumenti ebintu ebyatwalibwa e Kasese ebitaali ku mutindo. Abakulu abalala mu ofiisi ya Ssaabaminisita balagiddwa okugira nga baddako ebbali okusobozesa bambega okukola okunoonyereza kwabwe. Abakwatiddwa kuliko Godfrey Kayira akulira ebyembalirira, Nakabugo Rose akolanga kamishona ku nsonga zebibambulira, Andong Esther Majorini avunaanyizibwa ku by'okugula ebintu, Henry Agaba omubalirizi w'ebitabo wamu n'abakozi mu kampuni ezaaguza gavumenti ebintu ebyo okuli Ojoko Justin Owakana ni Construction Supply ne Kabwama Edirisa nga ono yagambibwa okwayo obutimba obutaali ku mutindo n'akamu. Kinajjukirwa nti omwezi oguwedde Ssaabaminisita w'eggwanga Robin Anabbanja Musafiri yasaba ab'akakiiko aka Anti-Corruption Unit okutandika okunoonyereza era kayingire mu nsonga z'ebintu ebitaali ku mutindo ebyatwalibwa mu bitundu by'e Kasese biweebwa abantu abaali bakoseddwa amataba agava ku kuwaguzaako omuganya Mwamba. Nabbanja bwe yali agenze e Kasese okugaba ebintu bino okuli blanketi, obutimba bw'ensiri, ebijanjaalo, akawunka n'ebirala yatabuka n'agaana okubigaba ng'agamba nti tebyali ku mutindo n'akamu. Mu lukungaana lwa bannamawulire olutuuziddwa ku yafeesi ya Pulezidenti mu Kampala, akulira akakiiko kano Edith Nakalema awaddeyo abakwate bano mu mikono gy'ab'ebyokwerinda banoonyerezebweko. As Anti-Corruption Unit, our mandate, the key one remains that we coordinate with other corruption agencies, and in this regard the Prime Minister was clear. Investigations are conducted by detective officers or CID. What I must say is that there are 9 officers from the office of the Prime Minister that have been implicated in the preliminary findings of the investigations that are being conducted in this procurement of substandard relief items, and they are in police hands. Amyuko omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Owoyesigyire asinzidde mu lukungaana luno n'ategeeza nti abakwate baakugulwako emisango egy'enjawulo ng'okunoonyereza kuwedde. We are looking into allegations of mismanagement of procurement of foods and non-food supplies. These foods include the beans, the posho, and the non-food items include the blankets, mosquito nets and tarpaulin. Basically, our investigation surrounds how were these items procured. 9 officers were implicated, but we have 4
of them in our custody as I'm talking right now. These are with us, and we are investigating the allegations that I've mentioned above. Akachiko ka parliament ya kechisera akabadde kanonyereza ku ngeri government je kutemu olutalo lw'okulwanyisa COVID-19 kasembye ekiteeso nti government eririra ab'oluganda lw'abasawo bonna mu ggwanga lino abafudde COVID-19. Akachiko kano mwa lipota yake eri parliament ya wamu esomeddwa Dr. Emmanuel Otala ombaka West Budama South abadde ssentebe wako agambye nti ministry ey'ebyobulamu ekolera omu ne ministry ekikula ky'abantu okulirira famili z'abasawo bonna abafiridde ku mirimu gyabwe mu lutalo lw'okulwanyisa COVID. Akachiko kano era kasembye n'ekiteeso eky'okulirira abasawo abazze bakwatibwa ekirwadde kino ku mulimu gwabwe naddala nga bajjanjaba abantu ekirwadde kya COVID newankubadde nga basimattuka. Minister of Gender, Labor and Social Development should immediately compensate immediate families of health workers who have died in line of duty. The Minister of Gender, Labor and Social Development should process compensation for health workers who have been infected in line of duty within the next 3 months, not focusing only on those who got infected by virtue of working in ICUs, but all health workers who have been infected. Kizuuliddwa nti abasawo bangi abali ku gw'okujjanjaba abantu COVID-19 basemba okufuna ensako yaabwe mu December w'omwaka 2022. Akakiiko kano kategeezezza Paalamenti nate nti n'ensako eno erimu okusosola nga Dr. Emmanuel Otala agambye nti baafunye okwemulugunya mu basawo nti abo bokka abakola mu bifo omujjanjabirwa abalwadde ba COVID-19 be bafuna ku nsako eyo abasawo abalala okuli abeekebejja abantu abo n'abalala tebafunangayo yadde 10. Dr. Otala era ategeezezza nti ng'oggyeeko ekyensako eno okubeera etono ennyo n'obutatuuka mu budde ate eggyibwako omusolo gwa 30% nga ku nsako eyeesiringisa 800,000 omusawo afuna ensako ya 560,000 ekinyigiriza ennyo abasawo abo. Akakiiko kalagidde gavumenti eyimirize omusolo ogwo era erambike mu lwatu engeri abasawo gye balina okufunamu ensako yaabwe n'abatannafuna nsako yaabwe basasule mu bwangu mu bbanga eritasukka myezi 2. That all areas in allowances for health workers who have been saving lives in the front line should be paid off within the next 2 months. 2, that government should adopt a single spine structure for payment of risk allowances to address discontent among health workers. 3, Minister of Finance should exempt taxing health workers' risk allowances. By the way, that was another very big issue of taxing allowances of these health workers sacrificing their lives. Abakulembeze b'enzikiriza babiri baddukidde mu kkooti enkulu mu kibuga Kampala okuwakanya ekya gavumenti okugala ebifo ebikya eby'amasinzizo olw'ekirwadde ekya COVID-19. Pastor Wisdom Katumba Peter wa Cherries Fellowship Limited ne Imamu Bale Muhammad Owataku wa Mosque Kabowa mu Rubaga Division mu Kampala beebeekubidde enduulu mu kkooti nga bagamba nti eky'okugala amasinzizo naddala ekkanisa n'emizikiti n'ebifo ebirala ebisinzizibwamu kikyamu ddala ate gavumenti n'eggula ebifo ng'obutale n'amaduuka wamu n'ebizimbe by'ebyobusuubuzi ebibeeramu abantu abangi. Basajja ba Katonda bano bategeezezza nti mu musango guno bavunaana minister w'ebyobulamu Dr. Jane Ruth Hatching, omuteesiteesi omukulu ministry Dr. Diana Atwine wamu ne ssaabawoleriza wa gavumenti nga baagala kkooti eyisa ekiragiro ekibawaliriza okugula amasinzizo. Pastor Katumba nga mukugu nnyo mu nsonga ezeekulu ez'okwekebejja endwadde mu laboratory ategeezezza nti ebbanga lye bamaze nga basabira ku mitimbagano bakizudde ng'abantu batono nnyo abasobola okwetaba mu kusinza ogwo ku mitimbagano kubanga mu Uganda intaneeti ekyali yakekwa nga n'abalina kompyuta oba essimu batono nnyo. Pastor Katumba bw'ati ategeezezza nti mu musango guno akiikiridde bannayuganda bangi abatalina bwogerero abanyigiriziddwa mu mbeera eno nga tebakyayinza kusisinkana basumba baabwe era ayagala kkooti erangirire nti n'obukakulizo gavumenti bwe yataddewo obulina okusooka okutuukirizibwa okugulawo amasinzizo si bwa bwenkanyi era bwa kulinyigiriza ddembe ly'obuntu. Mu science bw'oba ng'olina ekintu kyonna ky'olina okukola olina emitendera gy'okola ki gy'oyitamu okufuna ky'oyagala. Bw'olwala balina eddagala lye bakubalina bagamba nti bire bw'oti ne bw'oti ne bw'oti. Naffe mu kusinza tuyina ennono ze tuyina okugoberera okufuna omukisa ogututambuza. Kati bw'otuteekako science n'otuteekako obukakuliza bwe bayita SOPs obanga atugambye nti era tusigale nga tuli baggale kubanga ne bwe tunaakola nga tugoberedde ennono za kusinza. Gwe wali odabye eyo agenda mu ssabo n'atwala amateeka age mu ssabo aga science wali okirabyeko kati lwaki bakiteeka ku makanisa ne ku masinzizo amalala. Lwokutaano oluyise ng'ennaku z'omwezi
asatu mulu mwezi ogw'omusanvu mukiro ng'ennaku z'omwezi asatu omwezi ogw'omusanvu omwaka 2022 mugumo President Yoweri Museveni yakakanyamu ku muggalo mwe yaggulirawo ebifo eby'amasinzizo okwetoola eggwanga lyonna wabula mwe yaggalirawo ebifo ebirala eby'amasinzizo okwetoola eggwanga lyonna ng'agamba nti bikyali ku muggalo okumala ennaku endala nkaaga okutuusa nga gavumenti yetudde ne yeefumiitiriza ku nsonga eyo olw'amasinzizo ne gaddamu okugulawo Manya obuvuno obuddo obwe dembelyo tonyigirizibwa dembelyo eryo bwebange Kimenya mateeka okussa ensimbi mu nteekateeka ezigendereddwamu okusaddaako omwana nga munnamateeka George Musisiibwa annyonnyola. Okusinziira ku tteeka eryayisiddwa Paalamenti omwaka guno era n'eteekebwako President omukono erifuuka etteeka eritangira okusaddaako abaana eriyitibwa Prohibition and Prevention of Human Sacrifice Act. Digamba nti omuntu yenna senga avunaanibwa n'asingibwa omusango gw'okwenyigira mu kikolo ky'okusaddaako omwana ng'era omwana oyo muntu atenweza emyaka 18 omuntu oyo omusango gwe gumusinga aba awanikibwa kalabba era ekibonerezo kye kimu kyekiweebwa n'oyo avunaaniddwa omusango gwe gumu senga wadde si yeenyigidde mu butereevu naye nga yatadde ssente mu kikolo ky'okusaddaako omwana era naye aba awanikibwa kalabba Government ya Uganda kitegere ekisenti yatuuse ku nzikiriziganya ne kampuni enkozi y'eddagala erigema ekirwadde ekya COVID-19 eri ekika kya AstraZeneca Uganda etandika okulisabikira kuno. Minister wa Science ne Technology Dr. Monica Musenero asinzidde mu kakiiko ka Paalamenti akalondola ebya Science ne Technology n'agamba nti kampuni ya AstraZeneca yakuleeteranga mu Uganda eddagala lino mu bungi ddala Uganda yeriteeketeeke omulina okulisabika. Agamye nti waliwo ne kampuni endala ezikola eddagala erigema ekirwadde kino ng'eya Sputnik gavumenti zeetandise okwogerezeganya nazo zikirize eddagala lyazo litandika okusabikirwanga wano mu Uganda singa Uganda emaliriza okuzimba ekkolero ng'enteekateeka bwe ziri. Okusinziira ku Dr. Monica Musenero, ensimbi obukadde bwa ddoola 14 bwayisiddwa dda olukiiko lwa baminisita okuzimba ekkolero erikola eddagala erigema COVID-19 n'agamba nti singa ensimbi zino ziweebwayo ekkolero lyakugwa mu bwangu mu bbanga eritasukka myezi mukaaga. Putting up the vaccine manufacturing facility, which is the decision made by African CDC, because they say that if we are depending on just buying vaccines, we will go up to 2023 when we don't have sufficient populations vaccinated and our economies will really be crippled. So this setting up from the time we access funds will take us about 4 to 6 months, and this is, we call it a fill and finish. So we have secured agreements from AstraZeneca, and we'll confirm it the moment we start. We at least have a writing. Polisi mu disitulikiti y'e Mukono ekutte omugoba wa boda boda Asumani Owere omutuuze w'ekitega mu ggombolola ye Kawolo mu disitulikiti y'e Buikwe ateeberezebwa nti abadde ng'akabasanya abakyala abaavuga. Omukwate ng'oggyeko okukabasanya abakyala kitegere ekisenti abadde ababbaako n'ensimbi enkalu nga bino abikoleramu kubatiisatiisa ng'abagirayo obwambe okubatuusaako obulabe. Poliisi egamba nti abakyala 7 be babadde baakalonkoma omusajja oyo ku poliisi ez'enjawulo mu bitundu by'e Mukono ne Buikwe ekyawaliriza poliisi okumulinnya akagere ng'ekozesa bambega baayo. Ono okugombamu obwala ayina omuwala gwe yabadde agezaako okukabasanya ku kyalo Nakapinyi ekiri mu ggombolola y'e Nama mu disitulikiti y'e Mukono. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Owoyesigire ategeeza nti kagw'ensonyi ono waakutwalibwa mu mbuga z'amateeka. N'agambibwa okuba nti abadde afuna abasaabaze naddala abakyala nga bw'aba abatwala gye bagenda nga baako gy'abakyamya mu kisikosiko oba mu bikajjo n'ababbako ebintu byabwe nga kw'otadde n'okozesa obuliisamaanyi ku sayidi yaabwe. Abakyala bano betufunyeeko abaguddeko emisango ku mwami ono yennyini bawerako 7 era nga 2 ku bo basobodde okuba nti nubakakasa yono omwami yababbako ebintu byabwe n'okuba nti no yabasobyako. Mu mbeera y'emu, poliisi etegeezezza nti yafunye emisango egiwerako okuva mu bakyala ab'enjawulo nga gyekuusa ku kabasanyizibwa ng'abagoba ba boda boda mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacca basapama. Bannayuganda abaddusi b'emisinde emiwanvu 3 okuli Joshua Cheptegei, Jacob Chiplimo ne Oscar Chelimo beesozza oluzannyo lw'akamalirizo misinde egya mita 15 mu mpaka z'Olympics ezindira mu kibuga Tokyo ekya Japani. Bano baakudda mu nsiike ku lw'okutaano nga bonna balwana okwongera ku midaali 2 Uganda gye yaakawangula mu kiseera kino.
Joshua Cheptegei ne Jacob Chiplimo okuyita mbabadde mu muteeko ogwokubiri nga Jacob Chiplimo akutte ekifo kyakuna n'eddakiika ng'addukidde eddakiika 13 obusikonda 30 n'obutundutundu 40 ate nga Joshua Cheptegei akutte ekifo kyakutaano addukidde eddakiika 13 sikonda 30 n'obutundutundu 60. Mu muteeko ogusoose muna Uganda Oscar Chelimo akutte ekifo kyakuna n'eddakiika 13 obusikonda 38 n'obutundutundu 87. Mu muteeko mu kusooka bannayuganda abalala babiri okuli Ronald Musagala ne Shida Leni bawanduse mu mpaka zino. We buzibidde olwaleero nga China ekulembedde n'emidaali 69 okuli egya zaabu 32 feeza 21 n'egy'ekikomo 16 Amerika yaakubiri n'emidaali 73 okuli egya zaabu 24 Japan yaakusatu n'emidaali 36 nga Australia yaakafuna emidaali 33 n'abalala ne bagoberera. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Omukulembeze wa Malawi President Lazarus Chakwera entebe yongedde okumwokya poliisi bw'ekutta bakungu babiri omuli n'omuyambi we olw'ekiwandiiko kibakukusizza ne bakitwalira Paalamenti. Ekiwandiiko ekikwasizza bakulu abo kigambibwa nti kyavudde maka g'obwa pulezidenti nga mu kyo Pulezidenti Chakwera ayagala Paalamenti emukkirize yeewole ensimbi obukadde $16,000 okuzimba ennyumba z'abaserikale n'abajaasi. Ekiwandiiko kazala bulwa teri amanyi ngeri gye kyafudde maka g'obwa pulezidenti tekyayise mu lukiiko lw'abaminisita ng'etteeka bwe ligamba era poliisi kw'esinzidde okukwata Pastor Tom Martin omuyambi wa Pulezidenti Chakwera. Kyokka nga wayise akaseera amaka g'obwa pulezidenti nago gafulumiza ekiwandiiko ekirala nga gategeeza ensi nti Pastor Tom Martin omukwate agobeddwa ku mulimu gwe. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasafama gaagano. Mu mawulire ag'empona, omubbi w'ebigezo ku luno agudde mu mbi ng'enjogera bw'eri. Poliisi emukwatidde era emukwatidde mu kibuuzo wakati nga atuuliddeko omunyinkini we. Mwana mulenzi w'emyaka 22 yeewuunyisizza Senego yonna engeri gye yapalapalanyiza ne yeesogga ekisenge ky'ebibuuzo bya yunivasite n'ayita ku bakuumi nga tebamutegedde. Amawulire gategeezezza nti ekibuuzo ekizadde ebitukula kibadde kya somo lya Lungereza wabula ng'omuwala ekingereza abadde takigenda wala kwe kwogereza Bubu Went naye n'akkiriza okumutuulira ekibuuzo ekyo asobole okuyitira waggulu. Mwana mulenzi gwe bakutte talinze binaddirira yeewaddeko mangu obujulizi nti omukwano gwe gwamutembye ne gumutuusa okwambala sikaati blouse n'akakaaya kwe kusaba asonyiibwe. Poliisi etegeezezza nti omuwala gy'abadde yeekukumye emukukunuddeyo bombi ne basimbibwa mu kkooti bawere n'embe n'emisango egyekuusa ku kubba ebibuuzo. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Ronald Muwenda Mutebi II asiimye n'asisinkana omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni mu maka g'obwa pulezidenti Nakasero mu Kampala ne babaako ensonga ze boogerako. Akakiiko akalwanyisa obulyake wansi wa maka g'obwa pulezidenti aka Anti-Corruption Unit ng'akaliwamu ne poliisi bakutte abakungu bana mu ofiisi ya ssaabaminisita n'abalala babiri abaaguza gavumenti ebintu ebyatwalibwa mu bitundu by'e Kasese ebitaali ku mutindo. Akakiiko ka Paalamenti ak'ekiseera akabadde kanoonyereza ku ngeri gavumenti gy'ekuttemu enteekateeka y'okulwanyisa COVID-19 kasembye ekiteeso nti gavumenti eririra ab'oluganda lw'abasawo bonna mu ggwanga lino abafudde COVID-19. Bakabona ba Katonda babiri nga kuliko pasita wamu ne imaamu baddukidde mu kkooti enkulu mu Kampala nga bavunaana gavumenti yaakuno olw'okuleka amasinzizo ku muggalo era nga mu musango guno bavunaana minisita w'ebyobulamu Dr. Jane Ruth Acheng, omuteesiteesi omukulu minisita w'ebyobulamu Dr. Diana Atwine, ssaabawuliriza wa gavumenti n'abakungu abalala nga baagala kkooti ebibakaka okuggula amasinzizo abantu baddemu okusinza. Omukulembeze wa Malawi President Lazarus Chakwera entebe yongedde okumwokya poliisi bw'ekutta bakungu babiri omuli n'omuyambi wa pulezidenti olw'ekiwandiiko kibakukusizza ne bakitwalira Paalamenti. Bannaffe ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasizi Nsubuga agundegunda omuteregga.